Breaking news. Balamu Bahari. Harriet Sikati. Akabadi kamwe. Nakazanyo kamwe. Tekajja kukwatayo. Mufuulinga abawumba tu. Abatole. Abagwagwa. Abasirusiru. Naye bannayuganda. Balaba. Era bamanyi obufere bwamwe. Tekati Balamu. Okoza akajogoli ne mukama wo gotegedde. Ne ba president bababiri botegedde tata n'omwana. Demusito y'ekikumbuli kyamwe. Ekyali Etisitani. Harriet Sikati oba Sikati. Mukizitoye. Mukifune public sympathy. Kimale kisika abavubuka. Kimale kibatwale gye muli. Kuba kikozi kyamwe. Kati muswadde. Kati mwetesa ebibaluwa. Mugenda kisiba. Mukola akabadi. Mukikwate. Mu public sympathy. Ayima. Balamu ayima. Mugezaako kizanyisa emizanyo zanyo ne mwefula abakiraga ku posta mukijja kibayimbire simanyi mukyefula bakikuba amasasi mwefula bakijja mukole ebintu byonna ebireka sympathy. Ayima Balamu ayima emirundi 10 ayima bannayuganda bategeera kababuulire President Museveni mwebankulima Museveni ntwala mu court president Jero Muhoozi ntwala mu court president mwatekawo ekikumpuli kyammwe mukikole diversion kijja bafuka ku Kyagulanyi mweno nga muli mu ntebe kuba tata n'omwana mwateesa tata akomayo 226 omwana ajje 3 mukoze kino ekikumpuli kyammwe kiwugulaza abavubuka kuba kyekifaanana Kyagulanyi kyekyanyina kigeto yuti mukyefula kigerakola ogubiina ate kati mugenda kuligisalinga nakyo tekirina mpapula musirwaze bannayuganda muzannye obuzannyo mwagala kukola assassination nyingi mumukole arrest nyingi mumutekewo sympathy mukyefule kitali ku saidi yammwe mukijjene kyefule mu kintu kyana kya geto mu kintu kya bannayuganda ayimba nemwe mulamba gwange guli bategeera obufere bwammwe ayimba bamwita Professor Badji byenjogera mbimanyi Professor Balamu obufere bwamumanyi ne mukamaawo ne president womumanyi akabadi kayiise ebibaluwa byammwe ne munakitwala mu kooti mukaguli mujja kubayo babiri kubanga mukama wakyo ye mulamuzi yatwala mu komera yasiba ayima akabadi nakagambye dda temusobola kuzanyira ku nnaku y'abantu ne munazimba ekikumpuli kyammwe tekiritukawadde enkoota yakyawe nabagamba kyesiga sitaani kyagula gyesiga Katonda bannayuganda balaba obuzanyi bwammwe bwonna kati mukola ebintu ebyekidaawa ebyedda tukibaja milioni 25 atwakiranze ate kyabba ssente bwekirina amanyi agabba ssente za state kati gwe munnayuganda kakugula obwongo ekifunkuli bwebakiwadde ssente nekigaana okugenda ayima nandiwe mudde naye ndi musajja muzadde ayima muzanyireko balala mbwe ekifunkuli kyakanya okuyimba kumbe bali mukukizitoya mbukijja mu public abadde bakahe bambi tekikolera bali ebambi kyagala nkyukakyuka kumbe gyemukoma gyesiga mukifune trust y'abawagizi ba ayima bwenjogeranga ayima mumanyamba kyenjogera nkyekakasa 100%. Ayima njogera mu Luzungu, ayima in English, ayima in Kiswahili, ayima Balamu n'ekikumpuli kyo ayima akabadika ayima ne munetwala mu court ayima ne munagala mu ayima bwengamba ayima byenjogera mbitegeera. No weapon formed against Ugandans shall prosper. Buli kabadika muleta Professor Badjo nga sinagenda wa Mukama Katonda njaka mukono guno ogulanga bwe kumanyi obubadi n'obufere. Buli kabadika muleta nze Badjo kakwata kadakataka kutemu satellite z'omubanga. Neka kwata bweti neka wamba neka nyanya neka yuya neka tegera neka kama abantu ku Twitter. Omuntu gumnuma. Abumule Katonda. Eka kukakane ngenda bagamba. Ngenda babuli ebyama bya Balamu. Ejeno Muhoozi ne Museveni na Harriet Sikati omuto guno bandoze basindise jjebe naye jjebe terisobola kwasindika amanyi ga Yesu. Kakati bannayuganda bali bagenda kwewamba bagenda kuba empira amasasi bagenda kwesiba nga bakulyetinga kye bayita maanyi. That's the power of state. Eguluminga kifunkuli kino balabanga kye kifaana Kyagulanyi nakitamanya nti Kyagulanyi alina emirangira gya Jesus Christ the King of Kings. I remember Jaja God, the creator of the world. Stagwe never have statement of the woman. Agama Mukama Katonda, omuntu yesiga Mukama Katonda ekatumuzanyira. Kyagulanyi abulamu kintu kimu kumanya quoting a Bible. President Museveni quoting a Bible. Amanyi Katonda nti Museveni wabayogera quoting a Bible. Ne Kyagulanyi yesiga Katonda Mukama Katonda we yamuleta mu Uganda yo mwana yava mu ggulu.
amanyi sigage ne waba wana simanyi bajajja agamba mukama katonda naye kazaako God first moto yacha kulubajita God first omuntu asanyisa God he never mocked God by the help of the first lady Baby Kyagulanyi by the help of family Bagaba behind the successful man there's a strong woman behind inti Kyagulanyi amanyi tigali mu katonda kakati plan zinozo nabajjo nabibajjo kujja sasanya nezuko maji ga katonda kena kwasa ndabiramu ya moto akubanga nawa moyo gogera babalo bemani bajanga osibe bayiza jakula kule moya ninye ngamukola ebya kifere ayima mtokunoma aya ati semanya abantu abafere mbanje kala bakwata obubolo mbunyige bwenti mutulise muri dawa mwe mrakate tuka sibana dem parking kakati bala munali yeti stadi nali yeti sikati temo ina chemugenda kamba bana Uganda ngandi mulamu ayima bonjagala ayima chi kubanga meeting musimanyi obupati mamwe mubumanyi nabugambye abantu ze bampita professor bajjo nabagambe tikabaka tagenda kujja masaza munyivu professor inata demo masaza bakatikwe nabapakukani batage abantu bemwalabye ntekateka yakoledwa kiro kimu because so gaje simanyi kati balamu ne ali yeti stand bali yeti sikati akabadi kama akokwesiba akokwewamba akokwefulamu muteke gwanga kumonkeke bumukomya usimpathy yekifungu ayima wengamba ayima kati bisirubira gaba bajata midu tubakulima ngati wali omutamivu abagembo ate sinatamira sinanyana kumwege naye mpulira amanyi kubanga byenjogera mbi manyi mbyeka kasa ne muntu ala mugeye nambyogera mama ayibambe balam nali yeti stand ne muhozi ne museven tugende mu koti mbalage bwino yenna singa sitya bulamu bwana ne bazina recording je mwakolera deal aya first hand information imbaji nakoze Bajjo TV ngenda kutekanga ko first hand information abango bera sina mukutumira ko ndi ku Bajjo TV Facebook TikTok Bajjo events Twitter nakuzinonze nkuba Twitter etambula bajita @Alphonse Mukasa @Alphonse Mukasa Bajjo Alphonse Mukasa Bajjo events jemikotu jendi ko Facebook Twitter TikTok ne YouTube ina makuru kakati nze ngenda bakwata bana Uganda mugesale mugobera bidayifashion bya baramu nali yeti stand bali mukibaita Rio stand to hold wink you bolita yada yako ya mhozi kumbe bamuwa sente kadasola kulizivinga sente zo mutogo trans performing kakati okumanya babazanyira ku mitoba nayo baba video gikoze nyomba banjikoze musanyu chikuru gikoze banja muse banda ne bakode video nganinga teacher nekati kale abatetegera mutegere njaba ko lyayendala omuntu katogenda muyimbiro solo kwata sente ze can you receive sente za sitani bwefula buyakwata sente nakanyo kujjo kuyimba kumbe it was a marketing strategy to market their chifunkuli so that it can gain public sympathy to overtake it ayima teri kisobola kuwangula Kyagulanyi nga Bajjo ndi mulamu zinabagamba muntu emba mukwano g'omuntu mba mukwano gwe njagala nnyo Kyagulanyi ku mutima Babi Lewis chairman Nyanzi mukenera kaina mugambye nti constituency ya Kampala ya chairman Nyanzi ze campaign manager wa chairman Nyanzi ze banjagala omuntu ku mutima njagala nnyo Lewis ku mutima njagala segula ate abantu mutamuloza ati mbegula ko sina kyembagaza namu nenjagala bwagazi nze amwe one person yamanya nti now ndi mulavu ne Kyagulanyi ne Babi ne Mufumbiro ne chairman Nyanzi ne Lewis Rulongoya abo bakwate ko labe Julius mukwano gwange wali Julius ali mu America Julius mukanda boye musamvuka mberedde wonnyo kakati nze njagala ayoka Bajjo mwavu kati nufunji baleko sente naye bwe bamulavu nze sibira serving two masters kubanga okufa kuva mu deals I serve one man now I'm serving the people's interest ate sina kyemba balako na musagala munesibeko sina kyemba balako just my heart when the Holy Spirit speaks to me so I'm here to serve the nation to serve the local people to serve the suffering people to serve the Kyagulanyis because I know this head is the one running in this country ayima aliyet speed skati alima aliyet ayima no weapon formed against the struggle shall prosper ayima kwa ifunguli kwa nandi wadenda byanjuka ne mujja kumanya sources zange je najje ebintu ayima omutego nnuma ayima omutego mulwadde omutego nnuma ayima plans am ayima na Uganda bina bakola
That is trash, nonsense, rubbish.